Omanyi akaseera kano kaba kazibu muganda wange gwe alaba Jaminat UG, munnange otuuka okulowooza buli kimu n'olaba nga omutwe munnange gulowooza kino gulowooza kiri muganda wange, kaseera kaba kanaku nnyo. Naye nga munnange embeera bw'eti wekyayimiridde ewaba Jowy Landa omuyimbi brother we munnange esayidi eno bye ngenda okubeera nga nkutuusaako mu maaso awo. Nina munnange ate omukulu Bobi Wine akakasizza munnange esayidi eno e London ate kw'ossa n'ebyo ebifa munnange ate mu kibiina kye ekya NUP, ngenda kubeera nga njija nabyo munnange ate maaso awo. Ate nga n'omuyimbi munnange ate King Saha naye wuuno esayidi eno agamba bampita Jaminat, nsinziira ku Jaminat UG. Kansooke ate munnange nkutegeezeko wali era nga munnange wenkoledde vidiyo eno muganda wange ng'enteekateeka ez'okuziika gye bazaala Jowy Landa nga zikyagenda mu maaso. Brother we bambi tebyatambudde bulungi, amawulire munnange agaavuddeyo era nga munnange wali era nga bw'olengera esayidi eyo brother we yamufuddeko muganda wange, era nga Jowy Landa tabadde munnange ate mu mbeera nnungi. Naye akaseera kano muganda wange okamanyi kaba kazibu nnyo nga bwe nkutegeezezza munnange ate wali mu kutandika, era nga Jowy Landa bw'atyo bw'abadde wali. Byebyo nno munnange ate ebiri mugenda mu maaso esayidi eyo. Naye nga katusabe ate Mukama omwoyo gwa brother we munnange ate aguwummuze mirembe muganda munnange ate wa Jowy Landa esayidi eyo. Bwe nti bwe nkoze okukyekingako munnange ate esayidi eno. Kati kankugyeyoko katugende mu maaso wali omukulu Bobi Wine avuddeyoko wali ku mukutu gwe munnange ate ogwa Facebook atadde obubaka munnange ate obuyuguumizza social media. Omanyi omukulu Bobi Wine twalabako ku wali emabegako yavaayo awo n'ateekayo munnange ekifaananyi awo ekya trade nga nkugambye nga buli w'oyita wonna, naye ng'ali mu kakasa nti nno e London agenda kubeerayo munnange ate mu July esayidi eyo. Kakati nno wenkoledde vidiyo eno nga munnange ataddeyo ku awo obubaka ng'amaze okukakasa nga bw'olengera munnange ate post eyo kubaddeko ko ne mwana mulenzi munnange ate Nubian Li era ng'agenda kubeera naye esayidi eyo. Kakati nno bagenda kubeera munnange ate mu kifo Bwaguuga. Omanyi ekifo kino kitegekebwamu munnange ate events ez'enjawulo muganda wange, ekifo kinene nnyo almost ndowooza ebeera nga district namba, naye nga mu parts nga muno mulimu nga ebya sports, part endala nga mulimu ebyokulambula, parts endala nga mulimu kwegamba bingi nnyo munnange ate ebya entertainment esayidi eyo. Kakati nno bagenda kubeera ate munnange ate wali London ku Modern Park esayidi eyo. Naye nga byebyo munnange ate ebiri mugenda mu maaso ku UG Festival 2025 omukulu Bobi Wine. Kakati nno eyo kankugyeyoko ate kankutegeezeko ebitambula munnange wali mu kibiina ekya NUP, era nga munnange okukomyawo empapula ku kitebe kya NUP munnange n'okuzza kukyagenda mu maaso, era nga munnange keetalo nakayisa nnyo esayidi eyo, era nga boogezaako okulaba nnengeddeko ko wali munnange ate ku Sauda Madaada kw'ossa ate munnange ne Sama Uganda naye mulengeddeko munnange ate esayidi eyo. Naye nga byebyo munnange ate ebikyagenda mu maaso. Nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo esayidi eyo. Kati katugende mu maaso wali munnange omuyimbi King Saha, era nga ennaku zino omanyi mwana mulenzi ono abadde nga atalaga kifo ku kifo kifo ku kifo muganda wange, abadde ne bookings mpitirivu nnyo omukulu munnange ate King Saha, era nga ku mulundi guno munnange abadde ali mu kakasaawo Sembabule Sembabule nga wakunyooka munnange. Omuyimbi King Saha kansooke nkuweekoko ku vibe ye gy'abadde ataddemu ko mu katambi ate ndyoke nkomewoko maaso awo. Yeah man, free day, freestyle, all that thing. Happy day, happy life. Tuyingira Sembabule tujja tujja. Tutegeke akanyama, tutegekewo kachumbari, si kachinyebwa nyebwa ekyabatalya nnyama. Tuyingira Sembabule tusimbudde. Big up on yourself. Abaana b'e Kabundi tubalumbya nti Kabundi Sembabule tujja kati saawa eno. Naye nga byebyo munnange ate ebitambudde e side eyo. Bweti wenkoze kakasa nti no video gimpeera like ku site n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo n'ebirala.